SCB Super Concrete Product Company, a chassis of color, a biguma, a bigumu dala, Nagamba to Colimo Mazino, a mumudala dalano, a langa to the putus the society of our Guagenda or color a cubo wood devuno, Muganda wanted to again the color a cubo wood devuno, Jango to Puebi Guma to be in Abino, the Guma would say, Ngat to Corea a cubo yo. Tukolele kubo lyo, ebyabika bulungi nnyo, tukuwa ebigoma ebijja, ebyo yunula byeyakakasa, yunula byeyakakasa nti bye birina okugenda mu mwala gwonna. Abantu abamu mukola bukozi bintu nga temumanyi nti nno n'ebigoma bino byetaaga okuba nga konkuliti z'olina omuddala okusobola oziyisaako ekintu kyoba oba matiriyo oba ekintu kyo ky'oba oleze. Nagamba tukolera omwala gwo oba gwali wo oyagala kukolera kubo lyo. Kuboligenda uwo ekkubo eddene erisalamu jangu tukolere ekkubo lyo tulitekemu ebigoma bulungi nnyo lirabike bulungi naye weyagalire mu ssente zo tukuguze karavati ennungi ddala obudde buno tuli wano gweya tuli mukola kkubo lino eryegweya ndowooza olaba omulimu gwaffe gwe tukola tukolera omulimu omulungi ennyo ne tukupangira karavatisi zino ng'ennungi ddala karavatisi ennene zigenda oyitamu amazzi na buli kasasiro yenayenayena ng'ayitamu buyisi obudde buno tuli wano bweya tukulaga engeri gye tukonekitingamu omwala guno amazzi gagenda kuva eri gabe nga gajja gakonekitinge mu mwala guno ogwo gw'olaba ogwo omunene amazzi tugavuga okuva eri gajje nga gakonekitinga mu mwala guno omunene nagatusangibwa wano kitenda.